Embera bwetu webadde busabala mu makindye sabagabo nga bakulembeze mu kibiina kya NRM nga batabukira abakozi ba gavumenti ababadde bakulembeddwa mu tawuni clerk Richard Mande lwa nkola ya parish development model. Bano babalemesezza okwogera era ne babagoba ku muzindaalo olwo ne bafa essanyu mu nduulu ebadde ey'amaanyi. Kati Yusufu Mugagga yeyekalina contract mu munisipaliti muno nakosa sente nakabuzi balwanyise bakandesi bafaabekiyuna. Aradisi we wakiso Justin Mbabazi asitukiddewo n'agugumbula tawuni kiraaka olw'obutassaamu bantu bano kitiibwa ne bajja nga tebayetegese ekisaanudde abantu. Tawuni kiraaka amazima gali nti osoose n'ogamba nti obadde tomanyi bakulise wiisi na bigambo. Twatandika wakiso district bonna wetugenze batawuni kiraaka nekao bona ba presentinga atika tukagamba bugambi katwa kubite simu katoba to wategeza atiro akimwaze wa lijanga ne bitu bange yakugambi etoralero jangwa nira yakugambi ngozi wali wali deftara kisera yakambi jangude reports. Sentebe wa district yakso Haji Abdu Chiyimba agugumbudde abakozi ba government bagamba nti bakoze kyamanyi okusula government n'okugikyayisa abantu. Ekibina kyeni RM kyekifuka government Kabuzi, Meya Kabuzi, Mukwano Gwan. Akola manifesto ye ni RM. Abantu bano bole babano bole be enuku je bayina ne wulu bayina. Bayina pain. Olwensonga, tisente zibazize. We town kiraka, government ya kuwa mulimo, mukama we ya kuwa mulimo, ye mukama wa bano. Kiyimba abalabudde nti wa kubalemesa emirimu kubanga tebasobola kukolerera kusula government. Meya of opposition. Atenaga iza kumpamya ne banchusa nogana chairman we gombola oweni RM atena kugwaka taina makulu chairman o movement tauni kila akakwega irinde banakola ko report ejo mubinje mu muzenyo yakwatira NRM bendera ku bubaka ba parliament oba machi nde sabagabo eranga e RDC we kasanga ti Franka Chaze agama anti abakozi ba government mu kitundu kino batambulira mu nsawo za bakulembeza abali ku ludo oluvuganya government mu kitundu. Mtango wa kasanga ti ayimirira nayogera ku kazindalo nagamba nti nze ndi mukozi wa government na yini nakuwerereza manifesto ya government eri mbuyinza leo wapasobola kuchogera possible. Uli asima ne gate na lagira tewali ayingira wano lwa lero municipality iye. Mama waliwo obuzibu okujja kuba makindye sabagabo. Tukole thorough audit tunota abantu abatayiza gamanti ono aliye kuzinga chichi. Ono agamba nti bataddewo n'emisolo nga gigendereddwamu kuyisawo byabwe na kwenywereza mu buweereza nga bwe baffe bya gavumenti. Meya kye yakola yaddira bachairmen ba LC wano bonna 5 mu 5 n'abateeka ku payroll. Atano mbatano, ateka structure zigendo kula akaluruke. Senta zikia musoro, naba ingi zabe, basoroza property tax. Ni property tax kubaluoko, basoroza. Kwa kia senta ziba sasura. Omuanika wa NRM Mbabra Neke Soundo, agamba anti kumurundi guno, siba akugoberera alipota zoka, wabula, bakugendera dala ne mu kitundu, okulaba obebi ebiteereddwa mu alipota, byateekebwa wansi. Abakulembeze, but wede kene mu field, we go and visit these projects physically. Oh, and we talk to many leaders. Then we come out to Tulena. Nabo. We talk to Tulena. We know name Papula. It becomes my word against yours. Bino byonna okubaawo ng'abakungu okuva mu gwandiisizo lya NRM batalaga consequences za Uganda zonna okwongera okukunga obuwagizi bw'ekibiina. Amyuka ssaabawandiisi wa NRM Rosemary Namayanja Nsereko agumizza bannakibiina nti ekibiina okusereba mu kitundu ekimu tekigijjaako maanyi wabula n'agamba nti mu kaseera katono kyakuddamu okutinta mu Buganda. Mu Northern Uganda waliwo President Museveni we yafuna 8%. Netuda ku drawing table nga ekibiina netwetereza wetwogerera President Museveni mu Northern Uganda yabadde mu 70% 80%.